kati tuyina abalwadde bangi tebannaba kuwona. Mukama baba kuyamye ng'owonye, yongera kwekwata mu Yesu. Mwaba mukama kuyamye ng'owonye, yongera kwekwata mu Yesu. Naye abajja batamatidde bonna bali mukola ebibi, babikolera mu church naye si mwe bazaalibwa. Bajja n'emize gyabwe. Ye yali akwata ku mabeere nga tali authorized, nga musango, kati yeeyita nnambi, kati akwatako ga bwereere. Terinamuwabira. Naye kimenya mateeka gansi. Nze kye nsaba gavumenti, buli ekyeyita ekkanisa nga bye kikola bivayoletinga amateeka, bakivunaane, bavunaane omuntu oyo. Gye twava bassebo ne bannyabo ebyo bye bibeerayo. Osanga omuntu yeeyogeza, musumba kanisa tekyasoboka, omanyi nti bakwata abakazi mu mbugo. Gye mwava kiki kye muyita olugalo? Nsirisa tekitegedde kimuyiteko. Naye gye muva, mu nsi gye muva mwe musinga okunyonyogera abantu abo. Kati bwabaawo omulwadde eyajjanga yali amanyi okwatirira abakazi. Ena akikola ng'alinga alina rights, which is not true. Bwe baba bakikoze todda mabega. Damaso manya nti ngudde ku muferumba Yesu. Waliwo omuwala yantuukirana ng'ama musumba, kanisa zinnemye. Njagala kuddayo gye nava. Buli kanisa mwe mbeera, abasumba bankwana. Buli kanisa mwe mbeera, abasumba bankwana. Tesaagala nze muntu gwe bayita musumba. Mu kirooto kyange tekirimu kufumbirwa musumba. Asabira wano kati. Ne mubuuza nti kakati oze kuŋŋamba nti oddayo kubanga nakukwanye. Oba oze kuŋŋamba nti oddayo kubanga gye wava bali bakwana. Naka wano wombadde bulungiko. Wano mazeewo emyezi sinaba kulaba wankwana. By the way, akukwana ne bwabeeranga mu badongo ba wano ku kituuti obanga ali mu baweereza wano bali mbashe jango mbulireko togenda bugenzi. Nchidemu akukwana bwabali mu bana abakuba ebyuma wano, bwabali mu bana abayimbira wano babazinira wano, bwabali mu basha abayimiriddeyo, bwabali mu bakadde bakkanisa bano obona bo wano nga akukwana. Kabeka singa ayinawo n'omukazi mukazi w'obeera omulaba oba mukazi we tomulabangako kasita akukwana, mukwate ku mukono mugambe twambuke wa pasta. I am serious. Kubanga ebya wano si byakwekwana. Ate era wano era omuntu akkirizibwa okukwana talina kukwata bukwasi. Bikutabudde. Nkugambye akukwana muloope wano. Ate era nkugambye wano omuntu akkirizibwa okukwana. Tuli baaluganda. We are brothers and sisters. Naye tetuwasa bweru. Tuwasa munda. Abalokole bafumbirwa abalokole. Lw'ono ofuna omuntu akukkiriza okusigala ng'osaba Katonda wo. Abalokole bawasa abalokole era bafumbirwa abalokole. Ate tetulabawo kyamagero kya muntu kujagamba nti ku lw'omukaaga tugattibwa nga takwanangako. Muli kyakukwani. Bw'akukwana mugambe nti okoze bulungi tugende wa pasita. Kasita yeesikamu n'agamba tagenda wa pasita. Muganti faya. Mukumeko omuliro omulinnya erya Yesu. Kubira mukama engalo ez'amaanyi obanga amagezi gazi. Bakukwana nga tagala pasita bitegere mukolo otya? Era benkugamba nti sazaamu emizimu goba naye mwatule. Sinaga goba bantu mu church naye sala yesobola tugobera omwenzi wano. Kati omuwala ne munga nti otyo kati oyagala kuddayo kubanga bapasita bonna bakwana. Nangamba ye ne munga nti wano bakwanye. Mbadde nkugambako church zonna gye mpise bonna bapasita bankwana. Konze beera wano. Bwali ba pasita kwana oba nsoba omulala tambula ogende. Nakati wali atudde mukazi mulungi.
Naye si buli gw'olabawo nti ayagala kufumbirwa. Kyoba olaba olina omukwana n'omubuuzi oyagala okufumbirwa oba toyagala. Manyi abalenzi bamanyi okuva eri n'akajanja kaabwe. Yatuuse okuwasa. Gwakwana tamubuuza oba naye atuuse okufumbirwa. Abatamanyi kwana bazibu nnyo atuuka kikubako ngenda kuwasa. Ali bw'asanga ngo naawe oli kataala. Olugamba okuwasa weekend ejja mwebaka mwenna. Ova wano mu night prayer nga mugendaka. Si bwe bawasa bwe batyo. Anti abamu muli mu church nga temulaba kuona muliro. Muli mu church nga temulaba kuona geyena. Muli mu church nga muli mu kilabu ya kufuna basajja. Abatali batamivu mbwa abatali benzi. Era muli mu church nga munoonya kuumula. Kituufu nnyo okujja mu church ng'onoonya kuumula. Naye owummula ngeri ki? Kati muli mu church nga gwa wanyini weegamba ne nfunayo omusajja omu nga nsetolinga weebali abalinga ggwe naye yajja kunoonya eyakoowa. Mwebali mu church abatannaba kulokoka, omuwala atannaba kuwa Yesu bulamu, obulamu aba abutegekedde musajja. N'omusajja atannaba kuwa Yesu bulamu, obulamu aba abutegekedde muwala. Laba bwe mwekwana. Bw'olabanga gw'osise kkutu mu nnaku ntono nnyo nga mutandise okwegadanga, manya nti musiru munne mwembi temwali balokole. Omulokole omutuufu tagenda kuwa mangu atyo. Pastor agenda kumala bitegeera. Musirise mwekolaakola dde bintu. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi. Sisimuntabudde. Wangi. Hani munkanga bwe musirika bwe mutyo munkanga. Mwatomeregana dda. Bakutomeza. Omuntu atayagala kulaba pastor. Nga tagala kulaba kika kyewamwe, tagala kumanya bewamwe mukwabuzi. Yawula church n'endongo, mu ndongo abantu tebagendera mu mpale. Bantu bagenda beetegese nsana ffe etambula egaludde. Okwerinda si buti, kubira Mukama engalo ez'amaanyi. Mbuliriza neba, tukyali mu njiri ya kisiibo. Hey, recover all, omala kutegeera. Tosobola, you cannot recover all nga niko jirekayo. Instead bongera kukwabula. Ngamusirize. You can't recover all nga toyina morals. Nga toyina mpisa. Toyina standard. Toyina principles. Teko okuba ne standard je wasawo. Teko okuba ne principles. Obawo ne line je wasawo no ganti. Ali mpasa sijja kubeera awo nga sina mukazi musajja brother oba mukazi gwendi fumbirwa gwendi wasoba ali mpasa whatever neno bako byosawo noganti ateko okundaga ku integrity ye bemugamba tugende tulabe pastor it is okay tulabe senga it is okay twekebeze it is okay tuchale it is okay twanjule it is okay. Bino byayagala kasitera agambye nti agala kubeera nawe mirembe gyonna. Oli bimuwa byateeka okukola abikoze eki? Amaloboozi nga gakendedde. Mwagala gabanga tebinnaba kugwayo. Bino byayagala ateeka okubifuna nga byonna abikoze eki? Nkwegayiridde omukisa gwe tusaba. Omwana yayimba nti tebagufera. Bana bafezi bemmanyi tebagufera. Leviction ya guyima. Omuntu bwabanga uwo. Lekwa kwagala kumunyweza na magurugo. Manyi mwega bangu na mangu. No ganto wai. Waluwa banja bamwe isako kamwe kwate. Goloza tamanyi. Yalaba labada. Echindu chana ateka kwa muwendo. Chidja kubacha muwendo. Chata tade kwa muwendo. Ogendo okuloza nti okompiti. Nganga go semba yo. Otegedde. Ebimu mundeke mbireke badnange. Ne, I want you to recover all. Waluwo omusajja akwetegekedde. Ne, n'omusajja okwesiga ne bwagenda mu America. Ne bwagenda okupatikana mawanga. N'alekanga amanyi nti ndese omukazi ewaka. Oteekwa okuba nga tewamweyambulira nga temunnamaliriza. Naye mwabeeyambula yambula nga tebinnaggwa tebinnakukona we byalazi. Bw'aba yaakatuuka ebweru.
atakwagala n'amugamba nti owange ono alyena abasajja abakyusanga bikooyi naye ku kyaki yafunayo dda omusajja era okikkiriza nti ku kyaki yafunayo omusajja kubanga naawe yakufuna ku kyaki ate n'akuweerawo abamu temumanyi na mugaso gwa mbeerera abaana bajereka bannaaba n'amaze nti embeerera ogitwala wa guluuzani agenda okukuwasanga oli mbeerera abantu tebaagala baddofe abantu tebaagala bafala katukusalira amagezi kufuna inagikujjako obadde ogitwala wa wuwi gwe kiriraza bulijjo tulina nawo opportunities bulijjo tulina nawo opportunities n'akuwalula bwato ne bakujjako embeerera akufunye n'amanya nti afunye musege kembabuulire ndi musajja abasajja abawasa tebanoonya experience era teri ndooza musajja asanyuka ng'okusanga ng'oli mbeerera akweyigiririza empola mpola okusinga okujjanga omuvulungulo omukwatanga matatu muŋŋamba nti obudde buweddeyo nze n'enkita eri abakazi ng'olyeyo okuŋŋaanya experience ebyo byebittira ddala amaka mwekola akola ebintu ntu oli naaga nti bannange oba ono yali ayise mu bameka abanga awumula n'omugamba twakatandika olagawa n'osimba n'ovuunika n'osulika n'okiika n'olaba embaata n'olaba empuuta munyumye mune neighbor abasajja banoonya bafala omusajja omutegeefu anoonya bafala bw'oba tolonya bafala genda oleeta owo ku street nze nabagamba buli saavisi mbayo n'omuntu ogu omwoyo aba mmala kubanga gw'oyagala okulaga obukodi ab'obukodi abaleseeyo neyanziza kyali wange akyalina embeerera gikuume baginoonya ogiraba bwe njogeddeko kino kizike etaano njoge abantu banoonya mbeerera oli ku yinjini okuluusa nywagala gitwala nga nkwatemu na buli agula emmotoka abikula bonet n'akebera abasumba bange ku kituuti bonna bawunzisa emitwe ebyo bye mwagaana okwogerako bye bireetera ekkanisa okwenda omuwala abeera muli buli omwami bakakaloza waakabi twaliwo akabi ate n'abamu abajja okwebakaku wabaawo ababanyumizizza abasajja baakulanga eriboogera kati gwanyumizizza naye taagala kukoma ku mboozi oba oliawo ng'ayabudde ebyo bye byabeerangawo nga tetunalokoka omukazi w'ebbaala alina ssente ez'omusaala yennyini ye era tebaba n'amannya ga nkalakkalira bw'ataba bulawuni abeera bbeereddene ojja kukitegeera mpola recover all ebaamu discipline recover all ebaamu principles